Okay, nsaba wewu muzeko ngatonda nvuga speed. Lwaki njogera bwentyo? Senga bucha kumacha katonda na kukuba balayi nga matenga ye sister wo. Osobola mukirizo okugonjola ensonga ze yayonona nga alaba. Ekyokubiri, matenga amagezi gawa naye gwe bagawa oba omutwe mu lwadde. Babo, mu butuufu ndi kunoonya amagezi. Babu engeri gy'atuula okuwuliriza matenga ebigambo ebimuvaamu. Nga bwe nakugambye, bw'otandika okudiginga into details about matenga ne character ye, aliko ekizibu mentally. Kubanga tosobola kungamba nti matenga awaga brother we alaga omusajja ng'akuba demonstrating nga kye tuyita domestic violence. Oba nfuna bulungi. And I don't see anything good ekigenda okuva mu bigambo bya matenga okusinzira ng'embeera bwe tugiraba. Oba nfuna bulungi lwaki njogera bwe nti byonna matenga byakola amazima geetaagisa bireflecting omuntu ebintu ebiri out of hand. So bw'oba ne sister wo nga ye matenga ng'oyagala kumuwa ayo mbu atereze bye yayonoonye ndabanga mu kiwundu agenda kweyiwamu kaamulali. Oyo ye matenga waffe omutuufu. Bwe tudda wano, kino bwedda kye nninda. Matenga agamba akooye okulabirira omuntu ono. Wabula, wano waliwo kye tonnaba kumanya kitugenda okutegeera ki ekiriwa. Omwana ono omuto, relationship yaabwe eri etya. Amazima geetaagisa ku mbeera z'amatenga tabeereka naye. Era omuntu abeera ne matenga, yesaana tumutikkira engule. Kubanga matenga aline fujjo, aline ddalu, aline futwa, aline fubitizi. Mu butuufu matenga gye kika ky'omuntu buli muntu gw'oteetaaga kuba naye. Era sisita ono omuto ono wandiba okubanga either mujja na nnyina obanga bagatta maama oba taata obula ne brother babu naye omusango tatawanye kubanga awuliriza saidi agusaze busazi n'agutyemula n'agamba olina offukamira weetonde. Matenga olwo n'asanyuka olw'ensonga tageti ye emaze okuyitamu afunye gwatulugunya bigenda kuggwerawa. Abantu we bati gye bali abatulugunya abantu amazima nga bw'omubuuza kyafa ennyo n'ensi tasobola kukikuwa. Bwe tudde eno waliwo abooluganda abali okubanga bagenda kulwanira omusajja omu. Muva Bulaayo owe France tumulaba akomyewo ewaka. Wabula mu kudda ewaka jjukira abadde mu tawuni teyatuukira wa maama waka. Muva Bulaayo bwe yatuuka yasigala mu kibuga lwa nsonga yali afunye husband babu. Babu bawasisita we luno olugenda kutunyira kuba lugenda kubaako okulya n'okukomba essuwaani. Ndowooza I think it is one of the hottest war gye tugenda okulaba bw'oba walabye ku behind the scene. Luno olutalo lugenda kutunyumira lwa nsonga maama we twogerera abiyingiddemu ng'omuzadde abuuliridde muwala wa mugamba wessonyiwe muganda wo jangu obeere mu kyalo kye mmanyi nti Muva Bulaaya tali rede kubeera mu kyalo olw'ensonga Muva Bulaaya yandibiyagala okutwala amaka ate nga ne sister tali wiringi kugafiirwa. Bigenda kutunyumira abooluganda balwanira omusajja omu agenda kuba waani ani agenda okuwangula olutalo luno. Nze naawe naye tugenda kulunyumirwa. Nkusaba kimu subscribe nga like nga commenting nga to sharinge olutalo finally lutandise kabikuse.